Vidiyo eno ow'omutima omunafu giyiteko buyisi. Naawe alina ensisi giyiteko buyisi. Abavubuka b'olaba babiri abo balaze mu katambi nti bamanyiganye era nga batambula bonna okuva gye baavudde gye tutamanyi. Wabula bwe baatuuse mu kazikiza oba mu kakolido, omuvubuka gw'olaba ayambadde akakoofiira ka bbulu, mu mukono gwe mwabaddemu peeva. Bwe baatuuse mu kazikiza yagikubye munne ku mutwe. Yakubye munne peeva ku mutwe, oli n'atagala n'agwa wansi. Bwe yagudde wansi teyakomye okwo, yagenze mu maaso n'okuba nti amukuuba omutwe agubetente, era yamulese ataawa. Teyakomye mu kumukuba peeva, yamukubye n'ensambagere. Yamututteko bye yabadde alina, yamututteko amasimu, yamututteko ne ssente. Naye nga mu katambi balaga bamanyiganye, kubanga entambula gye badde batambulamu balaga nti bavudde yonna yonna gye bavudde nga boogera. Era bwe baatuuse mu kakolidde ako tewabaddewo okutya kwonna kwonna eri gwe baakubye, wabula ono yakikoze munne. Obadde ba mikwano oba babadde baki teryamanyi, naye ng'okusinziira mu katambi ono yakubye munne peeva n'amuleka ng'ataawa. N'amutwalako byonna byonna bye yabadde nabyo, ssente, masimu, buli kimu, n'amuleka awo ng'ayaayaana. Asobola kutuuseko akatambi kano naawe okeerabireko.
kakati okusinziira mu kavidiyo ako nga bw'okalabye oba nga nze bwe nkalaba, abasajja abo oba abavubuka abo beemanyi bo. Okusinziira gye bavudde yonna bazze boogera era nga boogerezeganya, naye ono yavuddeyo ng'alina peeva mu mukono. Kakati bw'oba ng'otambula n'olumbibwa omuntu nga tomumanyi, naye nga okusinziira ku approach gy'akulaze eraga nti ayinza okukolako obulabe. Kati ng'eno Uganda mwe tuli nti bakifeesi bangi, olaba oba otambula omuntu n'abanga naye ali ku bibye naye ng'akuvaako mabega n'owulira ng'oli insecure, otambula ng'omagamaga, otambula ng'otunula emabega, ogamba olaga obutali bumativu ku mbeera eba eriwo. Naye kati akatambi ako nga bw'okalaba, abavubuka abo balaga beemanyi oba nga ba mikwano, oba nga bayinza okuba nga basoose kuyombaganamu nga bumanyi eby'abavubuka. Ono najja ng'awondera oyo, najja ng'awondera oli, mpaka we yamutuusiza mu kakolido n'amukuba peeva ku mutwe. Kati no teyamukubye gumu ebiri, yamukubira ddala emirundi egiwera era yamulese ataawa. Kitomanyi oba gwe baakubye yafudde oba gwe baakubye akyali mulamu, kitegeera kuba yamukubye emirundi egiwera, n'amukuba ensambagere, n'amuggyamu bye yamuggyemu, atambula n'agenda n'amulekaawo. So abasajja oba abavubuka abatambula ekiro, mwegendereze n'abantu be mutambula nabo ekiro, okitegeera. Nze muli ŋŋamba bano baakabaayombyemu nga omanyi eby'abavubuka eby'abayaaye, omuntu bw'akunyizaamu tebiggwerawo, okitegeera, tebiggwerawo. Baakabaayombyemu, mu kuyomba muno najja ng'agira nja kukuba, bwe yatuuse olina baswame ya peeva ku mutwe n'agwa wansi n'alyoka amumaliriza. Kitegeera ekintu ekyo. So twegendereze emikwano gye tukola, ate n'ekirala twewala okutambulanga ekiro. Kakati vidiyo eyo ya ssaawa za kiro nnyo. Mu butuufu oli ne bwakukuba, ani agenda okukutaasa? Ani agenda okukutaasa? Kubanga bw'otunuulira bwe yagudde, ani ayinza okuyitawo ekiro nga muntu ali ku bibye nga temuli babbi? Okitegeera ekintu ekyo. So n'okutambula ekiro nakwo kuleetedde abantu okuba nti babeera mu mbeera bw'etyo. Okitegeera ekintu ekyo. So twewale nnyo n'emikono gye tukola, naye nga mwenna abagoberera CEO Michael Uganda, mwebale kuba nti ate musubscribinga, mwebale kuba nti ate mutufollowinga. Kyemukola kyamaanyi nnyo. Naawe atanatwegattako, ffe tuleeta amawulire agataliimu edited, ge tutafeze, tetufera mawulire wano, nedda. Ekiriwo kye tukuwa. We don't fake news. No. Tuleetanga bwe kiri, bwe tukireeta, bwe tukituusa. So genda maaso n'okuba nti otweyungako ng'okola mu kapeesa ka subscribe. Tuwe endowooza mu comment section. Peace and love.